Tubwaniriza ku Shamba Shape Up Uganda. Tuli mu kulambula eggwanga lyaffe Uganda nga bwe tunoonya abalimi ab'enjawulo. Twagala obbajaguza nga tubawa amagezi ge beetaaga okusobola okufuna mu nnimiro zaabwe nga bwe bategeera enkyukakyuka y'obudde. Twagala okubayamba okufuna amakungula amalungi n'okwongera ku nfuna yaabwe. Tugenda kulaba engeri abalimi baffe gye basobola okufuna mu kuwabulwa okuva mu bakugu baffe okukyusa ennimiro zaabwe zibawe amagoba nga bayiga mu ngeri ez'enjawulo. Mutwegatteko mu ngendo zino mugabane naffe abalimi baffe biki bye bayitamu ku Shamba Shape Up Uganda. Agi era lwaki nakwesize otomanyi tulagirira buli kaseera gwatuuza wano mapu weetuleese gweraba eringa estate. Simanyi waki okutenera mbuleera gwe tolaba buddeeyo omusana gugenda kwakanze njikuterwa musana. Sigenda kayana naawe naye lindako yimirira weewano tutuuse wamma weewano gwe prof nagambe kati naye gwe okusoma ebintu bino bizimapu kati nzimanyi kati tulinda kitugende naawe. Mwana mwalage okyekoze osoose tubuuza kakati otulese mu bisubi maama eno yennimiro kati kiki kyoganze nange simanyi kubanga naye ebintu bya tekinologi obimanyi. Tekinologi kikyo akale mulimu emiti kale gumu ebiri esatu naye frobisha gwe twalabye maapu ani abadde akutte essimu ekyo si ekikulu kiri nti walabye maapu nawe nokkiriza nti weewano ate nakkiriza biki tewali bye nakkiriza. Bannaye ba Shamba Shape Up nsanyusa obbalaba. Naffe nnyabo Amannya gange nze Stella Namugaya. Stella wabale nnyo okutukkiriza okubeera wano. Mukyala Stella nze abadabuuza wamma eno yennimiro. Nedda eno si yennimiro. Kaneeterezeemu katono nyambale mbatwale mu ofisi yange. Kale Mukyala Stella ofisi eriwo? Ofisi eno tolaba ebitooke emmwanyi emiyembe. Mukyala Stella nze mbadde manyi tugenda kusanga ebitabo emmeeza zifayiro biki. Nedda eno ofisi yange ezeezo meeza ziizo bye bimpa omulimo. Muno mwenzijjaako okulya. Tewali buzibu naye kati nga bwe tuli wano katulabe ebitabo byo katugende naye nga wonna walungi. Stella byakoze byanjawulo naye oba yatandika atya? Obulimi mbutandika nkyali mwana muto ewaka kubanga nakula ndaba mmange ne jjajjange nga balima. Kati bwe nakula ne nsoma ne mmala ne ntandika okukola saving ne ntandika okugulayo ku ttaka nga mmanyi nti ekisinga obukulu ku farming ly'ettaka. Ku ttaka wano ninawo emmwanyi ne mbeerawo n'enjuki ne mbeerawo n'ebitooke ne mbeerawo n'embuzi n'ente n'enva endiibwa n'elumonde. Enkyukakyuka y'embeera y'obudde etukosezza nnyo kubanga emabega eri twali tumanyi sizoni zaffe nga tumanyi nti enkuba weba etandiise naye kati enkuba egenda n'etonnya n'emala wiiki nga 2 olusi mwezi nga tekomyewo. Ebintu ebyokukayana bino nze mbikooye kakati gw'owulira oyagala kukola ki? Nze kati engeri gye mpulira amaanyi nsobola okukola ekintu kyonna. Ekintu kyonna? Iye. Kakati genda olabe enjuki. Sobola kukola njuki kati frog. Naye kankubuulire tunaddamu bwe tuti faamu ezinaddako nze ngenda kukola kikankola amatooke kati. Buli kaseera okola kale katusibeko. Kale kyekyo. Era bintu byakugezaako bugezaako. Enkyukakyuka mu mbeera y'obudde n'omutawaana gwereeta mu nnimiro Stella akyekkaanyiza bulungi. Climate change etukosezza nnyo. Emabega eri tubadde tulina sizoni 2 naye kati twasigadde ku tayiminga nakusaba Mukama tuddiramu. Omulimi ateekwa okumanya obuzibu enkyukakyuka y'obudde gy'ereeta ku ttaka. Tetusobola kuba na mmere emala kuliisa bamaka gaffe okuggyako nga tulina ettaka eddungi nga ddamu.
Ekisookerwako kya kukebera ttaka. Tewali mulala gwe twetaaga mu nsonga eno okuggyako Mwami Etiang Joseph owa National Agricultural Research Organization omukugu mu by'ettaka. Okukebera ettaka kikulu nnyo bw'oba oyagala okubaza emmere, kubanga w'omanyira oba ettaka lyetaaga okwongeramu ebirungo oba nedda, ekika ky'ebigimusa ekyetaagisa n'obungi bw'ebigimusa obwetaagisa. Eky'omukisa omulungi, omukugu waffe ettaka yalikebera wiiki ewedde. Stella, ogambye tokkiriza mu byakebera ttaka lwaki? Lino ettaka lino lyenkuliddeko, ng'era ettaka lino libalimako emmere gye tulya ki awaka. Byennima biri green era nga woobiraba. Ogamba nti nno nze eby'ettaka mbyekakasa mbekasoboka kafa obujjawa buno. Kasooli akola eminwe ebiri. Olowooza lwaki Stella ateekeddwa okukebera ettaka lye? Ebimera byetaaga ebirungo bingi nnyo mu ttaka. Kati bwe tukebera ettaka lino, kijja tuyamba okutegeera oba ettaka lino lisobola okuyambako ku kwongera ku bimera by'olina ku nnimiro. Bwe tujja ku nnimiro yo wano, tugyetegereza bulungi nnyo, olwo ne tutambula ku nnimiro nga tugenda tufuna sampo nga tujja ettaka mu bifo eby'enjawulo ne tulitabula. Kati olwo ettaka lino lye tutabudde lye tukozesa okukebera eri ewakebererwa ettaka mu laboratory. Era ebiba bivuddeyo tujja kuyamba okunnyonnyola nti kiri bwe kiti ne bwe kiti, kino yongeramu, kino kimala, kino tekimala, ekinaayamba ebirime byo okuvaayo obulungi. Kati Stella, bino bye byavudde mu kukebera ettaka lye twajje mu nnimiro yo. Ettaka lye twajje ewali kasooli, ettaka eryo twakebeddemu ebintu nga 4. Twakebedde kye tuyita pH, ne tuzuula nti mulimu ebitundu 6 n'obutundutundu 59, ng'ogwo muwendo mulungi nnyo eri ebirime. Mu bufunze, pH mu ttaka lino emala, oba twandigambye nti yeetaagisa. Olwo ne tukebera ne nitrogen mu ttaka lino, naye kyazuuliddwa nti nno tamala, ebitundu 10 biri wansi nnyo ku ekyo ekyetaagisa. Eyeetaagisa alina okuba ebitundu nga 5 n'okudda waggulu. Olwo ne tukebera ne phosphorus, amala naye tekitegeeza nti toyongeramu. Bw'aba tamala, olina okuteekamu ekitundu ku ekyo ekipimo ekiragiddwa ekya NPK ekya kilo 5 nga bwe kyaweereddwa okuva eri ewakeberebwa ettaka mu laboratory okwongerako ku phosphorus ali mu ttaka lino. Phosphorus ono yeetaagisa nnyo awa ebimera amaanyi n'okubiyamba okuzimba emirandira. Kati emirandira bwe giba mitono, ebimera tebiyingiza bulungi birungo okuva mu ttaka. Kati ate ne potassium yeetaagisa nnyo. Twamukebedde ne tukizuula nti tamala. Yeetaagisa nnyo kubanga naye ayamba ebirime okuyingiza ebirungo, naye ate era n'okuyamba ebirime okutambuza obulungi amazzi munda mu byo. Kati potassium bw'aba tamala, olwo kitegeeza nti n'amakungula g'ogenda ofuna gagenda kuba tegamala okusinziira ku ago gobadde osuubira. Kati Stella, nandikusabye ofune NPK 25-5-5, kyekigimusa ekigenda okuyamba oteekemu kilo 5 eza NPK mu buli eka. Oyinza okwebuuza nandipimye ntya? Kozesa akasaanikira k'akacupa k'amazzi ag'okunywa ng'ekipimo, oyiwe mu nnimiro obikeko ettaka. Olwo ebimera bijja kweyagaza. Bw'onaakola ekyo ojja kusiima obulungi bw'okupima ettaka n'otwala ebyo ebiba bivudde mu bakebera ettaka. Kubanga bano be bakugu era kye baba bagambye kiba kigenda kukuyamba. Mufunye okumatira era ndi musanyufu nnyo olw'omusawo ono okujja, kubanga okuyigako kulungi ate ffenna tutambulira mu kuyiga. Kaakati olwo naye akabeeyi aka soil testing kali katya ssebo dokita? Ebbeeyi tejja kukutiisa. Ekitono ennyo ky'oyinza okukozesa okukebera ettaka giringa $5 egya siringi za Uganda. Ate nga ssente zino ojja zijjayo mu makungula g'ogenda ofuna kubanga ogenda kukubisaamu emirundi 2 mu ago amakungula g'obadde ofuna. Stella atugambye nti yeeraliikirira nnyo okulima kasooli. Oluvannyuma lw'okukebera ettaka n'afuna n'amagezi ku nsonga y'ebigimusa, tumuleetedde omukugu Dr. Godfrey Seruwu okuva mu National Agricultural Research Organization amubuulire ku ngeri y'omulembe kasooli gy'alimwamu. Kasooli ki gwe wasimba ono? Nasimba ono owaffe ono ow'abajjajja, kubanga ensigo eno jjajja wange gye yali akozesa, mange n'agikozesa, kitange n'agikozesa, kati nange enkozesa. Anne, Dokita ndowooza obiwulidde. Gwe tubuulire ki ky'olowooza? Stella webala omulimu gw'okola. Yes. Naye tulinaako bye twetaaga okulongosaamu kuba katogo nnyo. Mulimu kasooli, mulimu ebitooke, emmwanyi, muwogo. Kakati njagala olwaleero nkuyigirizeyo ku nnima endala.
yeetaaga okubisimba mu ngeri ng'agiterezeza bulungi nti no nakisimba mu layini kiri nakisimba mu layini naye kati wano kyetulabye katogo kati ne bw'aba biwadde ekiriiso olw'okuba byonna bifuutiise era biba byevuganya ayinza obutafunamu. Nja kulagirira nti bwe tuba bakulima waffe ow'okulya ng'osimbye kasooli yekka okozesa mabanga ki bw'oba osimbye ow'okuliisa ebisolo nga ogenda kukola silage okozesa mabanga ki amabanga gaawukana. Kati bwe tuba tugenda okusimba kasooli ow'okulya tusimba mu layini naye ng'okuva ku layini emu okudda ku layini endala tukozesawo sentimita 75. Kati mu layini wano okuva ku kikolo okutuuka ku kikolo ekirala tukozesawo sentimita 25. Kati mu kusimba okwo tutera tukozesa ensigo ekakasiddwa ekitongole ky'ebyobulimi gye tuyita certified seed. Lwaki twagala ensigo eyo? Ensigo eyo eba ekebereddwa bulungi ekitongole ekyo nga terina bulwadde ate era n'emmera nga bamaze ogigezesa ne balaba nti etuuka ku mutindo ogwetaagisa. Kati awo bw'oba okozesezza ensigo eyo ejja kuwa amakungula mangi okusinga lw'oba okozesezza ensigo eyiyo kuba yo eba ekebereddwa nga terina bulwadde ate nnungi. Kati bwe tuba tugenda okusimba kasooli ow'okuliisa ebisolo tusimba mu layini naye ng'okuva ku layini emu okudda ku layini endala tulekawo ebbanga lya sentimita 75. Kati wano mu layini okusimba okuva ku kikolo okutuuka ku kikolo tusima ekinnya sentimita 25 okuva ku kinnya ekimu okutuuka ku kinnya ekirala. Naye wano bwe tuba tusimba empeke 2 kuba twagala kasooli ono avuganye ng'awanvuwa ate era tuteekamu empeke 2 tusobole okuweza obungi bw'ebyokulya bw'omuddo ogw'okuliisa ente. Ndi musanyufu kubanga ebizibu Stella byabadde nabyo mu kasooli bigonjoddwa lwakubanga era tukyalina bingi ebyokutereeza. Katusooke tupowemu tubeeko ne bye tulowooza. Lunaku lupya tukyali mu nnimiro ya Stella bye tukyalina okukola bingi. Ettaka lye tulikebedde n'amanya n'ebigimusa by'alina okukozesa. Omukugu amulaze ensigo entuufu z'alina okukozesa mu kulima kasooli. Amulaze n'amabanga amatuufu g'alina okuteeka mu kasooli ng'asimba. Wabula ebyokutereeza ku nnimiro eno byo bikyali bingi. Agi, okimanyi mu nsi yonna Uganda y'emu ku mawanga agakyasinze omuwendo gw'abantu okuwulira ku sipiidi. Kyekikogeza bwoti. Abantu abava mu kyalo bangi ng'ate bonna bagalagenda mu kibuga. Omanyi ekyo kye kireeta? Kireeta bwetavu bw'emmere bannange. Ate Stella yagambye Omanyi ng'enjuki ze tezirina buzibu na bantu. enjuki tezisobola kubeera naye kanye nenzikebereko. Kale. Abalimi ebitundu 75 ku buli 100 balima amatooke mu Uganda. Kyova olaba nti mu kugeraageranya kumpi buli munnayuganda alya kilo emu ey'amatooke buli lunaku. Kino kitegeeza nti amatooke gasobola okuvaamu ssente ezibeezaawo amaka. N'olwekyo tulina okulaba nga gabaawo omwaka gwonna. Ndabye nga Stella ebitooke n'emmwanyi abisimba mu kinnya kimu. Kyandimuyamba obutasaasanya ssente nnyingi nnyo ku bakozi naye ng'eno nkola ntuufu. Dr. Godfrey Seruwu okuva mu National Agricultural Research Organization akyali naffe okutuwa amagezi. Ekyokugatta ekikolo ky'emmwanyi n'ekitooke si kituufu. Lwakuba nti bwe binaagenda nga bikula bitandika okuvuganya. Ate ekitooke kyo kikula mangu ne kisindika emirandira ne kiwanvu. Kitegeeza nti kijja kubeera nga kiriirira kana akamwanyi kakule mpola. Kati ekituufu kyandibadde nti bw'oba ng'ogenda kusimba emmwanyi n'ebitooke ku ebyo ebibiri olondako kye wandiyisenga primary crop kuba ekyo ky'osinga okubaamu n'omulamwa. Kati tutwala mmwanyi lwa nsonga nti yo bw'ogisimba ejja kumala myaka 2, 3, 5. Naye ekitooke kuva ku myaka 5, 10 kiyinza okuba nga kivuddemu n'osigaza emmwanyi yo. Kati ekitegeeza kiba kyetaaga buli kimu n'okisimba kyokka ku mabanga gekisaanidde.
ekitooke n'emmwanyi amabanga ge gamu fuuti 10 ku 10 oba mita 3 ku 3. Kati bw'oba ogenda okutabika okusimba ebitooke n'emmwanyi, emmwanyi gye tujja okusimba ku fuuti 10 ku 10, ekitooke tujja kigenda fuuti 2 ku 2, ekitegeeza emmwanyi ojja kuba n'ebikolo 4 mu 5, ekitooke obe n'ebikolo 2 mu 5. Kakati dokita, kati nga bw'olaba, kati wano nali nkoze 10 by 10. Ngenda kikola ntya nedda kakati enkola entuufu yandibadde kati olaba nga wano okuva ku kikolo ky'emmwanyi ekimu okutuuka ku kirala ze fuuti 10. Ekitooke kino tekirina kubeerawo, kirina kubeera ku fuuti 2. Kitegeeza ekitooke kino kivaawo kibeere nga wali mu maaso. Nze nja kukwata wano. Kati wano ze fuuti 2, kyo kino ekitooke kijja kusigalawo tujjewo kiri kyokka. Olwo kati Stella amaze okugyamu ebitooke mu bino ebinnya. Biki ebirala ebyokukola byateekeddwa okukola okulaba ng'ennimiro yeebeera nnungi? Kati ekisooka okulaba nti agirimira netebaamu muddo netezika. Ekyokubiri aba alina okubikka okwo kuyamba amazzi ne gaba nga tegaggwamu mu ttaka. Bwe tuba tubikka ebisubi bino tebirina kutuuka ku katooke, tubikka bwe tutyo. Eno yonna osobola okwongerayo ebisubi n'obikka naye wano wo ne wasigala nga tewali kintu kyonna. Ekyo kiyamba nti ebiwuka tebisobola kuva eno, biba bikalubizibwa okutambula ku ttaka lino okutuuka ku katooke. Ate bw'obanga bino bitadde wala, singa obisembeza ebisubi kuno, bwe biba bivunda bikola ebbugumu eriyinza okutawaanya akatooke kaffe. Kati eno tubikka wano ne wasigala nga weereere. Kakati dokita, waliwo n'ekirala, kati bamabanga gano gonna ngenda gakola ntya? Waliwo ekirala kye nsobola okuteekamu? Osobola okuteekamu ebirime ebitawanvuwa nnyo ate kuvuganya na bitooke na mmwanyi. Naye osobola okuteekamu ebijanjaalo, ebinyeebwa ne bukawo, ebyo ebitawanvuwa. Ate naddala ebyo ebijanjaalo binyeebwa kawo, byo byongeramuko n'akaliisa ka nitrogen. Enjuki za mugaso nnyo mu bulamu bw'abantu, naye ekyewuunyisa ate nga kyeraliikiriza zifiira ku sipiidi ya yiriyiri. Okulunda enjuki abantu bakirabanga ekyokusaaga, naye nga mulimu ogusobola okuviiramu ddala ssente. Kino Stella akimanyi bulungi era afuuse mukugu mu nsonga eno. Mukyala Stella, kati lwaki wagenda mu kulunda enjuki? Enjuki zino gwe mulimu ogwali nga tegwetaniddwa nnyo wano mu kitundu kyaffe. Nze nendaba nga byonna ebyetaagisa ngambirina nina ettaka, nina emiti, nenyongera okutegeera nti omubisi guno ogwantwala mu kuteekawo zino hives gwe gukyasiiza okuba ogwa layisi mu hive eno. Okwongera ku bukugu bwe, tuyise Isaabire Solomon eyakuguka mu kulunda enjuki atunnyonnyole obukulu bw'okulunda enjuki. Mukulu Solomon, entomologist yaani? Yoyo omuntu eyasoma ebiwuka. Ebiwuka okutandikira ku njuki, buli kyomanyi nga kiwuka. Katubuulire lwaki enjuki za mugaso? Za mugaso kuba zituyamba mu kuwakisa ebirime. Buli kirime ky'olaba ekiriko ekimuli kirina okukyalirwa enjuki kiryoke kiteekeko ekibala. Bw'otabeera njuki n'ebibala tobeera nabyo. Ogenze n'oyogera hive. Hive yegundi eno? Muzinga. Omuzinga baguyita ketibbi, Kenya top bar. Sebe waliwo emizinga emirala. Waliwo giri gye twakolanga egyedda egy'okulundira mu miti. Migaso ki egiri ku KTB hive yaffe eno? Ekisinga obukulu ku muzinga guno ekitali ku mizinga giri egyedda emirala, nti osobola okujja n'ogwekebejja oba nga waliwo ekizibu ekyagutuuseeko osobola okuguggulawo n'olaba munda nga tomenye bikombuzi okutegeera obulungi katuggulewo. Kati ejjedda tegiriiko gano ge wandiisa amadinda. Kati oba tosobola kukebera kiri wano, kati ojjawo katofuba ne kombu yakyo n'olaba ekiri ku eno.
kyangu kya kukebera. Kyangu kya kukebera. Kati ekirungi kyeno woba otaawa side eno eno queen gyali tokwatayo naye ate mu loko zaffe ziri queen azimba yeetala wano mubisi wano magi wano gamba bibeera byonna biri matinkani kati wano mu kutaawa ojjayo byonna woba obijjayo byonna ojjayo omubisi n'ojjayo n'abaana abandi badde bafuuka bawaaka mu nnaku ezidda okola omubisi ate gwoba oboonoona enjuki ziyingiramu zitya eno eriyo obutulise buno bwe bayita bu entrance bwe ziyingirira ate kano akabaawo kano keeka kyako kano mu lufuutifuuti bakayita queen excluder akagaanira queen okuyingira eno abawaaka gye batereka omubisi kaakati nakano akantu mulimu esize si buli katimba nti kaba kagenda tukolera mubeeramu size kubanga kati olaba size eno wano queen aba tasobola yitawo naye waaka ayitawo aba asobola okgenda wali okukola emirimu gye kubanga jjukira ayingirira eno n'ayita muno n'ajja eno n'akola emirimu naye kati bw'oteekawo akatimba akagazi queen aba agenda kuyitawo naye atajja eno abiikireyo amagi olina okubeera nga ofuna expert okubulira akatimba size entuufu ey'okukozesa mu KTB muno kale kano tubeera nako mu muzinga guno nga twagala tutangire queen aleme kujja kubiika magi mu mubisi tusikiriza tutya enjuki okujja mu muzinga guno waliwo ebintu ebyenjawulo bye tukozesa naye olwaleero tugenda kutunuulira ku kyayisubi olwo tukozesa okusikiriza enjuki okujja mu muzinga gwaffe nga tukoze tutya essubi tusooka ne tuli nkuyita ntya kulinyiga kulikunya bwe mmala okulikunya n'eryoka ntandika ate jjukira essubi eryo liwunyanga queen enjuki buli we zijja ne zitandika okulambuula ziba zisuubira nti queen mwali bwe ziyingira nga queen taliimu kiziwaliriza okugenda okunoonya queen zimuleete atuule mu hive eno etebenkere kati omuzinga gwaffe guli redde okufuna enjuki tusobola okugutwala ndi tugutuuza wali wetugenda okulundira enjuki wennyini oba tugenda ne tuguwanika mu matabi g'emiti muno muzinga guno nsobola kujjamu kiro nga mmeka kaakati enjuki zino oba oziwadde ekyokulya ekimala ng'osimbyewo emiyembe micungwa mapapaali emiti egyo egibeerako ebimuli ebyo ebirungi eba esobola kukuwa kiro 10 wooba togiwadde ekimuli ekimala ng'oba weetooloozezaawo bikajjo ebikajjo ebyo tebitera kukola mubisi mirundi emeka gye nsobola okuwakula mu mwaka waliwo sizoni ey'ogwokubiri ne sizoni ey'ogwomunaana ate wootawakula mu sizoni eyo enkuba n'etandika okutonnya ng'enjuki zijja nga zinywamu omuzinga ogenda okugamba nti ogenda kuwakula guba teguliimu jjukira mu nkuba ziba tezikola mwami lwanga kyotalina kwerabira omubisi guno mmere yaazo omukyala Stella oyogedde ku nkuba entebereza y'obudde naye etawanya enjuki zino ebimuli bibeerako ng'enkuba emaze okutonnya kituufu enkuba bweba tetonye ebimuli tebijja kubeerako ate n'enjuki tezijja kufuna bye zigenda kulya enjuki nzitaddemu ziyingiddemu ntaasa okufuna omubisi waliwo ekirala kye neetaaga okukola yesebo omuzinga gw'olina okugulambuula waliwo ebiwuka ebiri enjuki ebiri omubisi nga ensanafu zitewanye enjuki enkuyege zimanyi okwonoona ennyumba y'enjuki zo so olina okugulabira otera n'olambuulako bino sijja kubitegera bulungi nga seerabiddeeko katwetegeke tulinde enjuba egwe tugende ng'obwetaavu bw'omubisi gw'enjuki bweyongedde kikulu nnyo abantu naddala ab'omu byalo okwettanira okulunda enjuki kubanga kibawa emirimu ne ssente ebyo bye tusobodde okutuusaako wiiki eno tusisinkane omulundi oguddako ku Shamba Shape Up Uganda bw'obanga onaatandika obulimi tandika kati abakyala mbakubiriza
mujje mutweyungeko. Byonna by'oteeka mu nnimiro teekawoko n'emizinga bokisi z'enjuki. Akaseera bwe katuuka n'okungula omuzinga oba osobola ofunayoko ku kasente akeegasa